Abooluganda Mukama waffe yeebazibwe. Katonda omulamu tumwebaza nate n'olunaku lwaleero. Tumwebaza olw'olunaku lwatuwadde, olunaku olulungi olw'obulamu bwatuwadde Kabaka wa bakabaka. Njagala okwebaza Mukama olw'obulamu bwo, era njagala kwebaza Mukama olw'obulamu bwaffe ffenna. Atukoze bulungi, atukuumye newankubadde ng'embeera tebadde nnyangu, naye Mukama atukuumye era atwagadde. Mukwano gwange njagala kukulamusaako, nkulamusaako era nenkwebaza olw'emirimu gyonna gy'okola, ate nenkwebaza olw'okugobereranga peegi yaffe eya Word of Salvation Ministries. Amannya geego bampita Pastor Teddy Nalusha Bujingo nga nva mu Word of Salvation Ministries International. Aba Word babatumidde nnyo, babaagala, ate njagala nakubeebaza aba Word of Salvation nti beebale okuyimirira ku lw'enjiri ya Kristo. Ate naawe njagala kwebaza yenna ayimiridde ku lw'enjiri ya Kristo. Mukama akumpeera omukisa, Mukama akunjagalire. Lunaku lwa bigambo birungi era tugenda kugabana ekigambo kya Katonda. Njagala kwebaza gwe yasiibye ennaku zaffe 3 twazimazeeko jjo, kati tulindirira bujulizi. Ate ng'obujulizi bwo bugenda kubaawo mu buli ngeri yonna, kubanga Yesu wagamba nti ekyengeri eyo tekisobola kuvaawo awatali kusaba na kusiiba. Naffe ne tuyingira mu kusaba n'okusiiba, mugenda kulaba ebyengeri ebivaawo. Ffe katulindirira obujulizi nga bwe twongera okugabana ekigambo kya Katonda. Era mbadde nkusaba oyite mukwano gwo mutemyeko, mubuulire nti essaawa yaffe ey'enjiri ey'ekigambo kya Katonda etuuse. Mutemyeko, musindikire ka email, musindikire ka WhatsApp, munotifying, mugambe nti ekigambo kya Katonda kituuse, emmere yaffe ey'omwoyo etuuse. Mukama abampeera omukisa. Kale katusabe. Katonda omulungi, Taata omwesigwa, mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu, Taata tukusinza, tukugulumiza, tukuwa ekitiibwa. Mukama tukwebaza nate n'olunaku lwaleero, tukwebaza olw'obulamu, tukwebaza olw'obujulizi, tukwebaza Mukama olw'obugabirizi, tukwebaza Mukama olw'ekisa kyo kye watuwadde ne tusiiba ennaku 3 nga tuli mu kusiiba n'okusaba. Kabaka wa bakabaka, Mukama Kitange, tukwebaza olw'amaanyi n'ekisa bye watuwadde. Nsaba Katonda waffe Mukama omulungi, oyongere okusumula ekisa eri abaana ab'obuwala n'eri abaana ab'obulenzi. Mukama yongere okusumula ekisa Katonda waffe, tukulabe era Mukama ssebo tuwanise emikono gyaffe nga tulindirira obujulizi obugenda okuva mu nnaku zino 3 ze twerekereza emmere n'amazzi n'ebyokulya byonna. Ntugamba katujje mu maaso go, katusiibe, katulinye olusozi tukunoonye. Era Mukama Kitange Taata, wagamba Ibulayimu nti togambanga wagamba Abayisirayiri titogambanga zadde lya Yakobo, zadde lya Isirayiri kunoonyeza bwereere. Mukama Kitange Taata, naffe tetusobola kunoonyeza bwereere. Tewali akunoonya n'atakulaba. Mukama Kitange, tusaba Katonda waffe ekisa kyo kyeyongere, twongere okulaba Kabaka wa bakabaka. Abaana ab'obuwala bakulabe Mukama, abaana ab'obulenzi bakulabe emirimu gyabwe, bakulabe mu bulamu bwabwe, bakulabe mu famirizi zaabwe, bakulabe mu relationship zaabwe, bakulabe mu bufumbu bwabwe, bakulabe mu byonna bye bakola, bakulabe mu musaayi gwabwe, bakulabe. Ffenna tukulabe Mukama, tulabe omukono gwo ogutayimpawadde, omukono gwo ogukola, oguwonya era ogulokola. Weebale Yesu, weebale Mukama, mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tusabye, amiina. Mukama mulungi, Mukama mulungi, Mukama mwesigwa. Tukyayongera okugabana ennyiriri zino okugabana enjiri eno ey'okusaba n'okusiiba. Twongere okutegerera ddala amakulu agali mu kusaba n'okusiiba, Mukama mulungi, Mukama akunjagalire. Kale tugenda kubikula wano mu Yona, mu kitabo kya Jona, mu kitabo kya Yona essula ya 3, kitabo kya Jona essula ya 3.
bw'osoma ku ssuula esooka mulimu omusajja bamuyita Jona. Jona yali nnabbi wa Mukama era nga Mukama amukozesa okumutuma emirimu gye, okumutuma okutuusa obubaka eri abantu be. Jona naye olunaku lumu yagenda n'amutuma n'amugamba genda e Nineevi. E Nineevi kyali kibuga kinene mu Siriya, nga kibuga kinene nnyo kirimu abalambuzi, nga kinene nnyo kyatulakitinga nnyo abantu okugendayo, okitegeera. Naye nga Nineevi olw'okuba nga kya attractinga abantu okugendayo kyafuuka ekibuga ekyobuseegu, ne kifuuka ekibuga ekyobuwemu, ne kifuuka ekibuga ekikyamu, nga abaseegu abasinza ebifaananyi abati kubanga kyali kyattractinga abantu bangi. Kati buli muntu yenna ow'empisa embi n'obubi bwonna bwasangibwa mu kibuga Nineevi, kubanga buli muntu yenna agambye ow'empisa embi n'obubi n'asinza ebifaananyi ne malaaya ne ani bonna baggukiranga Nineevi, nga kibuga kyakucakala, bacakala, basinza ebifaananyi, nga bakyamu. Ate ekirala baali balina amaanyi mangi, nga baali bafuga Abayisirayiri, kati ng'ebyo byonna Katonda bimunyiiza. Ate mu kubafuga nga bababonyaabonya, bw'ogenda n'osoma mu kitabo kya Nahumu ojja kutegeera Nineevi kye yakolanga Isirayiri. Yakwatanga Isirayiri n'ababonyaabonya, n'abakozesa emirimu egy'obuddu nga bw'olaba Misiri nga bwe yakolanga Abayisirayiri n'ebakozesa emirimu egy'obuddu. Kati ne Nineevi bwetyo naye gwe yakolanga Abayisirayiri ng'ebabonyaabonya, ebatulugunya, nga naye ebyo byonna bye bakola tebisanyusa Katonda. Kati Yona okugenda okunyiiga nga Katonda amutumye n'amugamba nti genda e Nineevi ogambe abantu b'e Nineevi bakyuse ku lifestyle yaabwe, bakyuse ebikolwa byabwe. Yona yali munyiivu kubanga yali yanyiigadde nga bano Abasiriya babonyaabonya Abayisirayiri. Kati Jona n'agamba sigenda kugenda, abo abantu tebataana kutaasibwa, oba bazikirira bazikirire. Batubonyaabonyezza ennyo ekimala. Jjukira Jona yali nnabbi wa Isirayiri, naye ng'alaba Abasiriya bano, ng'alaba abantu bano bye babakola si birungi. Jona n'anyiiga n'agamba sigenda kugendayo, sigenda kugenda kubataasa. Kati Jona n'atandika n'okwebuuza nti Katonda omulamba, Katonda wa Isirayiri, lwaki ataasa abagwira abo? Kiki lwaki ataasa abantu abo? Ekintu ekisooka basinza ebifaananyi, ekyokubiri bakola obwamalaaya, ekyokusatu babonyaabonya Isirayiri, ekyokuna beegulumiza nnyo buli kintu kyonna, buli buseegu na buli bukaba bwonna buli mu Nineevi. Jona n'agamba sigenda kugendayo, sisobola kutaasa bantu babi, abantu abajjudde ebibi bwe batyo. Naye nga Jona takimanyi nti enjiri, Katonda affe talina gw'ayagala kuzikirira. Katonda affe tayagala muntu yenna kuzikirira, tayagala muntu yenna. Yakyogera mu yakyogera mu Ezekeeri, yakyogera mu Ezekeeri n'agamba nti nyina essanyu lyensanyukira omubi, saagala bwagazi mubi kwenenya n'akivaamu. Katonda affe tasanyukira ssanyu lya mubi, tayagala ffe tuzikirire. Y'ensonga lwaki tugabanya enjiri ey'obulokozi buli lunaku, kubanga ekigendererwa kya Mukama, ekigendererwa kya Katonda affe ffe kutaasibwa, si ffe kuzikirira. Kati olw'okuba nti Jona yali mwana wa muntu, Jona yali muntu, ye yalabira ddala nga Abanineevi tebasaana n'omulundi n'ogumu kusonyiwibwa. So nga ate Katonda affe talaba bw'atyo, kubanga abasibo ne bannyabo tusobya enkya n'eggulu, tusobya Katonda,
tusobya katonda ne tuva mu kigambo kya katonda ne tuva mu makubo ga katonda ne tuva mu kwagala kwa katonda naye katonda asigala atubeererawo asigala atusonyiwa singa tekyali bwe kityo twandibadde kubanga omukka ogukka gwossa kisa kya katonda fefe nyini okubeera abalamu kisa kya katonda kisa kyennyini kya katonda kati ye Jona yatunuulira n'alaba nti Nineevi mubi nnyo tasaana kutaasibwa n'agamba sigenda kubataasa era mu kifo ky'okugamba nti n'agendayo n'agamba nti kati kaŋŋende mbodinga eryato ŋŋende mu kibuga Talusiisi ng'agenda katonda gy'atamutumye katonda amutumye Nineevi ye asazeewo agambye agenda Talusiisi ebiseera ebisinga katonda abeera ne byatugambye okukola ate ffe ne tukolamu ebyaffe ngaffe ne tutambula ng'amagezi gaffe bwe gali era ogenda okukakana nti Jona mu kutambula kw'amagezi ge yakakana ng'ali mu lubuto lwa kyennyanja kubanga yagodinga ekyombo n'alinnya ebintu ne biba bibi nnyo ne batuuka mu nnyanja ennyanja neyefuukula naye nga yefuukula lwa kintu kimu lwa Jona kati ebiseera ebisinga ojja kwekanga nga emirimu gyo gikubiddwa oba obulamu bwo bukyankalanye olw'emputtu basebo ne bannyabo emputtu mbi nnyo emputtu mbi nnyo njogera gwe naawe omwana wa katonda walokoka naye n'osigala ng'okya nga ogaanye okukyusibwa ng'olemeddwa okukyusibwa Jona yali nabbi mulamba nabbi wa Mukama naye nga akyawa yasigalamu obukyayi nga tayagalira ddala Nineevi tayagala abantu ba Nineevi era ng'awulira ayagala amawulire nga buli lwawulira ayagala kuwulira amawulire mabi ku Nineevi ayagala kulaba nga bazikirira ayagala kulaba nga bakola ki naye nga tutakimanyi nti naye muntu ffenna tuli bantu basebo ne bannyabo tuli bantu abatambulira mu makubo oluusi agatatuukiridde naye katonda affe Bayibuli egamba nti ajjudde ekisa n'okusaasira kati oyinza okuba nga naawe watambula bubi ng'olina engeri gye watambula obubi olina oba engeri gy'obadde otambula obubi oba nga olina embeera gy'obaddemu ne weebuuza nti nange katonda asobola okunsonyiwa katonda asobolera ddala okusonyiwa Bayibuli egamba etya egambye wano mu ssuula ey'okutaano mu ssuula ey'okusatu mu Yona essuula yakusatu tugenda kusoma Jona chapter 3 Jona chapter 3 tugenda kugisoma egamba bweti nti awo ekigambo kya Mukama ne kijja eri Jona omulundi ogwokubiri jjukira kyajja omulundi ogusooka n'agaana okgendayo n'agamba sigenda gendayo mu kifo ky'ogenda ewakiri kaŋŋende e Talusiisi mbuulire enjiri naye ng'agenda e Talusiisi katonda gy'atamutumye katonda bw'onolowooza nti ogenda kwetuma katonda gy'atakutumye togenda kulabiramu mukisa buli lwokola ekintu nga katonda takiriimu tosobola kukirabiramu mukisa naye ate buli lwokola ekintu nga katonda akirimu kikwanguyira n'okukumenya ne kitakumenya oba okitegedde ekyo buli lwokola ekintu nga katonda takiriimu kigenda kumenya kyova olabanga ebiseera ebisinga bw'obanga ogenda kutandika kukola ng'olina omulimu oba olina bizinensi gy'oyagala okutandika okukola sooka obuuze katonda nti bizinensi eno ngenda giyingiramu naye bizinensi eno ntuufu nyingire mu bizinensi muno oba nedda buuza katonda yingira mu kusaba yingira mu kusiiba obuuze katonda bizinensi eno gye nyingiramu gye ngenda okuteekamu ssente ddala ntuufu oba nga tonnaba kulinnya nnyonyi genda kuba kyeyo ebweru sooka obuuze katonda ddala Mukama olugendo luno lutuufu nduyingiramu oba siruyingiramu
nga tonnaba kutandika nga ne bw'oba olabye landi ng'eri mu kifo kisava ng'ogirabye ennungi landi ettaka sooka obuuze Mukama ettaka lino ndigule wano oba nedda kubanga waliwo abantu woogula nga mu butuufu baasuulawo dda baali ba abandoningawo dda ng'awantu waliwo ebisiraani kati gwe ojja kukwata ssente zo oziteeke mu ttaka naye ng'ettaka eryo waliwo ebisiraani waliwo emyoyo egifugirawo olyoka otandika okubonaabona olyoka otandika okulaba ng'odda mabega buli kyokola nga kidda mabega buli kyokola nga kidda mabega naye buli lwokwata ensonga yonna nga tonnaba kugikola sooka ogibuuze Katonda nkugambye nga tonnaba kutandika tonnaba kugula ttaka essente ozirina ziri ku akawunti ozirina osobola oddigula naye nga tonnaba kuligula buuza Katonda ettaka lino wendigula watuufu oba nedda watuufu ddala oba nedda kubanga tekigasa kulwanagana na mizimu ng'ate wali wagiwona dda wawona egy'ekika egy'obwavu ate otandika okulumbagana egy'ebyalo at least wagiwona egyo egy'ebika kati genda ogule awantu awali clean mu kifo ky'okugamba nti no olumbagana ekyo ekifo kijjudde emizimu owulira abantu bonna abasengako basiraana kubanga waliwo ebyalo waliwo ebitundu nga mu butuufu buli azimbako asiraana buli azimbako ateekwa kusiraana nga tebiri mu kibuga wano naye nga buli azimbako asiraana kubanga kuliko emyoyo egifugirako kati gwe lwaki buli kaseera oyagala kulwanagana na myoyo olwanagana n'emyoyo egy'ekyalo ng'atasobola kugenda kugula walala sooka obuze Mukama ne bwe baba batundawo layisi ate ojja okigenderere ebintu byonna ebya layisi bibeera expensive ebintu byonna ebya layisi bibeera so expensive oyinza okuyingira mu supermarket nga mulimu ebintu byebajja edda mu masa nga balina we babiteeka n'obisangako omuwendo nga si gwe gwa bulijjo osookanga n'okitunuulira n'olaba expiry date yakyo kubanga nkubulire ekintu kyonna ekiri cheap kibeera so expensive nti ojja kuba gayinza okuba amata ga mukebe gano amata ag'obuwunga ojja gakwata ogagule nga gali cheap ogatuuse waka munywe mulwale essente ze mugenda okufulumya nga mwejjanjabisa ate zigenda kubeera nnyingi nnyo ne zino ezaaguza amata so nga tesinga waguza amata amatuufu agali mu budde bwago temwandirwadde mwandibadde bulungi kakati ebintu byonna nkugambye ebiri cheap bibeera so expensive kati genderera ekintu ky'ogenda okukola kiri mu Katonda olugendo lw'ogenda okutambula luli mu Katonda relationship gy'oyingiramu eri mu Katonda kubanga eyinza okuba nga teri mu Katonda nga gwe weefuga nga obwongo bwo bwe bukulaga nti no nze nyina okugenda noono gw'ogenda naye omutegedde omanyi background ye omanyi embeera ze ojja kwagala ogende naye kubanga olaba ali handsome ojja kwagala ogende naye kubanga olaba ali beautiful naye nga background ye nzibu nga tojja kusobola kulwanagana na myoyo gimufugirako nga tosobola kulwanagana n'emyoyo giri waabwe kubanga jjukira relationship evaamu ndagaano kati emyoyo egifugira kwoli butereevu naawe oba ogenda kujambala kubanga bayibuli egamba etya nti abantu ababiri bafuuka omu kati embeera z'oli era oba emyoyo gy'oli gibeera gigenda kukwambala kati ekintu kyonna nkugambye
gwe kennyini kyotambuliza ku magezi go kigenda kumenya, naye kyotambuliza ku kisa kya Katonda oba ku magezi ga Katonda kigenda kuba kiweewufu gy'oli. Nkugambye embeera zonna. Kati Jona wuuno yagamba tagenda Nineeve, agenda Talusiisi. Era n'alaba nti wakiri Nineeve tewaliyo bakozi ba bibi Talusiisi teriyo bakozi ba bibi nge Nineeve, nze sigenda kugendayo. Kangende Talusiisi ngende mbulireeyo naye nga Katonda sijamutumye, nkugambye ogenda China okusuubula, naye China gy'ogenda okusuubula ebintu, olugendo olwo luli mu Katonda. Nkugambye ebintu ebimu bitumenya kubanga tebiriimu Katonda. Obulamu bumenya nnyo nga tebuliimu Katonda, ate obulamu buwewuka nnyo nga bulimu Katonda. Ensonga zo zonna bw'ozikwata n'oziteeka mu Katonda, n'obeera ng'ojulizanga Katonda, n'obeera nga omutegeeza ensonga zo, ajja ziwewula, naye bw'onoozitambuliza ku magezi go zigenda kumenya. Omusajja lwakya n'agamba nti nze kanti kamboodinga ekyombo, n'atambula n'agenda. Naye nga waliwo Katonda gy'amutumye okutaasa abantu be. Katonda nkugambye tasanyukira ssanyu lya mubi, tasanyukira kuzikirira kwa mubi, Kaakati tutuuse mu ssuula ey'okusatu gye twabadde tutandise nti awo ekigambo kya Mukama ne kijja eri Jona omulundi ogwokubiri nga kyogera nti golokoka ogende Nineeve, ekibuga ekyo ekinene, okibuulire okubuulira kwe nkugamba. Awo Jona n'agolokoka n'agenda e Nineeve nga Mukama bwe yamugamba. Era Nineeve kyali kibuga kinene nnyo nnyini, olugendo lwa nnaku 3 okukibunya. Yona n'asooka okuyingira mu kibuga, n'atambula olugendo lwa lunaku lumu, n'ayogerera waggulu ng'agamba nti ennaku 40 bwe liziriyitawo Nineeve kirizikirira. Abantu ab'omu Nineeve ne bakkiriza Katonda, ne balangirira okusiiba, ne bambala ebibukutu, ndowooza owulira, bonna okuva ku mukulu okutuuka ku muto. Ebigambo ne bituuka ku kabaka w'e Nineeve. N'agolokoka ku ntebe ye, n'ayambula ekyambalo kye, ne yeebikkako ebibukutu, n'atuula mu vvu. N'alangirira n'abuulira okubunya Nineeve olw'etteeka lya kabaka n'abakungu be, n'agamba nti omuntu n'ensolo, eggana n'ekisibo bireme okulega ku kintu bireme okulyako n'okunywa amazzi, naye babikibwe ebibukutu omuntu era n'ensolo, bakabirire nnyo nnyini Katonda, era bikyuke buli kintu mu kkubo lyakyo ebbi ne mu kyejo ekiri mu mikono gyabyo. Ani amanyi nga Katonda alikyuka aleme okwejjusa, n'akyuka okuleka obusungu bwe obukambwe, tuleme okuzikirira. Katonda n'alaba emirimu gyabwe nga bakyuse mu makubo gaabwe, mu kkubo lyabwe ebbi. Katonda ne yejjusa obubi bwe yali ayogedde okubakola, n'atabubakola. Owulira, Bayibuli egambye nti ekiseera kyatuuka, ekigambo kya Katonda ne kijjira Jona omulundi ogwokubiri. Ku mulundi guno n'atambula. Bayibuli egambye nti Nineeve kyali kibuga kinene, nga bwe nasoose okunnyonnyola, tikyali kibuga kinene nnyo nga bakyakaliramu, obwenzi buli kuli, obukaba buli kuli,
obutemu buli kuli okusinza ebifaananyi baali bakola ebintu byonna nga bw'obimanyi ebikyamu ebitasanyusa Katonda. Bassebo ne bannyabo, bw'otunuulira Nineeve n'omulembe guno tewaliwo njawulo. Bw'otunuulira Nineeve n'omulembe guno tewaliwo njawulo. Omulembe guno gwo ate ndowooza gwoba gwayita nawo, kubanga omulembe musufu mu kukola obubi. Mu kukola obubi tebaagala Katonda, abantu tebaagala kigambo kya Katonda. Omuntu bw'awulira ng'oyogera ekigambo kya Katonda agamba Katonda yayogera ki biki. Kyova olaba nga tulumbibwa endwadde ezitali zimu, tulumbibwa embeera ezitali zimu, n'owulira amataba enkuba yatonye nnyo netta abantu. Naye nga mu butuufu bw'otunuulira mu butuufu edda nga tetwawuliranga nti no enkuba yatonye nekulukuza abantu. Naye kati bw'owulira abatafudde njala bafudde mataba, coronavirus naye muzibu naye ali awo, kwegamba endwadde zaafuuka endwadde, kantu katono nnyo kabalukawo, n'enzige ne zifuuka enzige. Bw'otunuulira ebintu ebifaanagana bwe bityo olabira ddala nga omulembe ng'ogwa Nineeve gwe mulembe gw'ennaku zino. Katonda n'anyiiga, Bayibuli egamba nti Katonda n'anyiigira Nineeve ng'alaba bye bakola tebimusanyusa, ng'alaba bye bakola bivundu, ng'alaba bye bakola tebijja. Osanga oba oliawo ne ku mulembe gwaffe guno ebintu bye tukola oba ebintu ebikolebwa mu nsi nga bye byatuuka okuba nti Katonda yanyiiga n'agamba kati kambaveemu. Kubanga kyangu nnyo bw'ojja kuŋŋamba nti coronavirus bamukolera China. Yes, basobola okuba nti bamukolera China, naye kimanyi nti edda ku mirembe gino egyedda Katonda yagolokosanga ensi n'erumba Isirayiri, nga Isirayiri bwe yanyiizanga Katonda n'anyiiga nga bakola obubi, nga basinza ebifaananyi, nga bavudde ku Katonda omulamu, nga batandise okwekolera ku Katonda nga abaneiba baabwe bwe bakola, nga batambulira mu makubo ng'ag'abantu, nga abantu abatamanyi Katonda, nga basinza ebifaananyi, kale nga basinza bukatonda obutaliiwo. Katonda yanyiiganga n'agolokosa eggwanga, n'aliwa amaanyi ne lirumba Isirayiri, nga ayagala kubapanishinga. Ye teyabapanishinganga, wabula yayambazanga amaanyi baneiba baabwe ne babapanishinga. Era kyova olaba ng'osoma mu Yeremiya yawa Babilooni amaanyi, yawa Nabukadduneeza amaanyi, n'alumba Isirayiri, kubanga Isirayiri yali asinza ebifaananyi, Isirayiri yali atambula bubi. Ne kakati kyekimu ne kakati nkugambye ojja kumbuuza nti ate ba coronavirus bamukolera China. Oyinza okwekanga nga bwekityo bwe kyali nga China yafuna amaanyi esobole okukola akawuka, kubanga akawuka tugenza okwekanga nga n'okutta kwennyini kwatandikira mu bo. Naye bw'otunuulira Abachina balina bukatonda amagezi. Katonda asobola obbawa amagezi agababuzaabuza ne bakola akawuka, naye ng'ate olaba katandikidde ku bo, era katandikira ku bo ne katandika okutta, ne katandika okutambula, ne kabuna ensi ezitali zimu, ne kayingira eyitale, ate bwe kayingira eyitale ne kavuluga. Bagamba nagamba ne kakati nkugamba, nalabako olukiiko olw'abasiyazi baalukuba Itale olw'ensi yonna, basisinkana Itale ne batandika okwevuluga. Abasiyazi, omusajja ng'ayagala musajja munne, n'omukazi ng'ayagala mukazi munne, n'enkoko kyetasobola kukola, n'embuzi kyetasobola kukola, bo bye bakola. Kati lwali lwakaggwa olukiiko olwo olw'ensi yonna olw'abasiyazi,
coronavirus n'atandika okukunkumula abantu. Prime Minister yatuuka n'awanika n'agamba nti tukoze buli kimu, tukoze buli kisoboka, tukoze byonna, tutaddemu ssente, abakugu weebali, okunoonyereza weekuli, buli kimu weekiri. Tulina medical facilities zonna, naye tulemeddwa, tuwanise. N'atuuka n'agamba nti kati ebintu byonna tubirekedde Katonda. Kati mu kino ekiseera ensi yonna yandibadde ekitunulira n'eraba nti Katonda asobola okuggalawo ensi omulundi gumu. N'aggalawo ensi, yagamba Musa n'agamba ngenda kukwata Abayisirayiri bonna mbaggyewo. Nzirire Musa, gwe nga Musa, nkuggyemu eggwanga eddene lya Isirayiri. Musa n'afukamira wansi n'agamba nedda Mukama saasira. N'amugamba nkwegayiridde mu Numbers mu kubala, bw'osoma mu kubala. N'amugamba saasira Mukama, abantu bano tobabonereza baleke basaasire. Nkwegayiridde tobatta. Mukama Bayibuli egamba nti n'akyusa ekirowoozo ekyo olwa Musa okufukamira wansi n'amwenenyeza, n'amusaba n'amwetondera ku lw'eggye lino ery'Abayisirayiri. Naye obusungu bwa Katonda, Bayibuli egamba nti obusungu bwa Katonda ne busigalawo newankubadde nga yagamba tagenda kubakola ki? Kubatta. Naye obusungu bwa Katonda bwasigalawo. Katonda n'abakwatira ennyama n'agibawa. Naye Bayibuli egamba nti yali ekyali mu kamwa kaabwe nga bakyalya bwe bati. Obusungu bwa Mukama ne buddamu ne bubuubuuka. Abantu ne bafa abasukka 2,000. Kati Katonda obusungu bwe busobola okubuubuuka naddala eri obujeemu obugenda mu maaso. Kati Katonda asobola okukireka n'agamba kale kambaleke mwerwanyise mwekka, kubanga bw'olaba kino ekintu nti China eyagala kubeera superpower, ng'eyagala kukola ebintu ebifaanagana bwabwe obisoma otunula n'olaba nga mulimu sense. Kubanga China kati yo yaggulawo dda ebibuga byayeekola. Naye ate America bwe baba nga tebannaba kuggulawo, bwe baba nga tebakyali baggale, batandika butandisi okuggulawo. Naye nga olaba nti ssente zeefiiriddwa nnyingi nnyo, kati ate bali abaakola akawuka bo batandika dda okufuna n'okuyingiza. Kati ebintu ebifaanagana bwe bityo, saagala nnyo bigenda mu details, naye nga Katonda yaddiranga eggwanga erimu n'alyambaza amaanyi okupanishinga Isirayiri, okupanishinga abaana be. Kati oyinza okwekanga nga ebintu ebifaanagana bityo nga Katonda munyiivu. Kubanga bw'otunuulira n'osoma mu Lubereberye essula ya 6 olaba nga Katonda yaddira Musa, yaddira Nuuwa. Katonda yaddira Nuuwa n'amugamba zimba eryato, n'amuzimbisa ekyombo. Bwe yamuzimbisa ekyombo, era Bayibuli egamba nti emyoyo 8 abantu 8 bokka be baawona mu ekyo ekiseera kya Nuuwa. Abantu 8, Nuuwa ne mukyala we n'abaana be 3, si be bantu 5, then ne bakyala baabwe, kubanga abaana ba Nuuwa bonna baali balenzi. Kati ne bakyala baabwe 3 be bantu 8 be baayingira mu kyombo. Ekiseera ekyo Katonda yanyiiga n'asumulula amazzi, n'asumulula enkuba, n'etonnya emisana n'ekiro, abantu bonna ne bafa. Naye nga Nuuwa n'abagamba bannange nzimba ekyombo, bannange ekyombo kiwedde, bannange yakizimbira emyaka 12. Naye ng'abantu bonna bajja ne basunga, baatunulanga ne bagamba bannange Nuuwa azimba kiki kino? Wabula Nuuwa oba mulalu, baamuyitanga buli kye baagala. Ebiseera ebisinga mulokole basobola okuyita buli kye baagala.
batunula ne bagamba gwe mulokole gwe togenda mu ndongo, mulokole gwe tonywa mwenge, mulokole gwe weekuumi, mulokole gw'osaba mu kifo ky'ogenda mu ndongo ogenda mu night prayer. Ne batandika okusekerera. Nuwa bamusekerera mu biseera bye. Era bwe babanga bakusekeredde totyanga, kubanga abantu bonna be basekerera oba be basekeredde olunaku lutuuka ne balaba obujulizi bwabwe, olunaku lutuuka ne balaba ekitiibwa kya Katonda. Kati Nuwa bamusekerera okumala emyaka 120 nga baseka. Naye oluvannyuma ekyombo Bayibuli egamba nti ekyombo kya Nuwa bwe yamala ekyombo, Katonda n'amugamba Nuwa yingira mu kyombo n'abantu bo, era bonna ne bayingira n'ensolo ezakkiriza. Naye ng'ate Nuwa yabagambanga nti bannange ekyombo kiwedde, mwenenye muyingire mu kyombo, anaasigala ebweru agenda kuzikirira. Naye nga bo bagamba mu kyombo teri ndongo, mu kyombo teri walagi, mu kyombo teri kulya bulamu, eyo mu kyombo ani agenda okusula n'ensolo, ani agenda okuyingira mu kyombo n'ensolo, mu kyombo teri laifu. Nga bwe batyo bwe bamugamba. Kakati abantu bangi betubulira enjiri n'akugamba ndokoke ndi eki, ndokoke ndi ewa, ndokoke nakuulani nga ndokose, kugamba omuntu n'akuwa ensonga nga ze bawanga Nuwa. Nuwa bamubuuzanga ne bamugamba kati mu kyombo waliyoko ku nguuli, nga teri nguuli. Ne bamubuuza mu kyombo waliyo ku laifu, tunagendako ku biiki, ekyombo kiriko ennyanja, teriiyo. Ffe twagala kugendako ku biiki, twagala kubeera kulya ku bulamu. Akasana ne tweyanika wali akasana nga oli bwereere, akasana ne kakuyitamu. Kati nga babuuza Nuwa mu kyombo waliyo ebirungi, nga mutuufu Nuwa akanya bagamba nti bannange mugenda kuzikirira. Ne ku mulundi guno twogera ffe ng'ababuulizi b'enjiri tubabuulira, tugamba bannange life ogyagala, naye ekituufu kiri nti life nga teriimu Katonda, life nga okulya obulamu nga temuliimu Kristo kubeera kuzikirira. Ekiseera kyatuuka, Bayibuli egamba nti no ensolo ezirina okuyingira mu lyato mu kyombo, ne Nuwa waako ng'amaze okuyingira n'ezzadde lye ne famire ye yonna, oluggi lw'eggala Katonda yennyini ye yaggalawo oluggi wevvi, kubanga yamanya nti singa taaluggale Nuwa olw'okuba Nuwa alina akajanja ke ajja kugamba bannange muyingire, enkuba ye yatandise muyingire. Katonda yennyini ye yaggalawo oluggi ne yeesigaliza ekisumuluzo nga tewali asobola kuggulawo. Nuwa newankubadde nga yizimba ekyombo naye nga takyasobola kuggulawo luggi lwa kyombo, nga takyasobola kuluggulawo kubanga Katonda ye yalweggalira. Kati bano abantu be yabuuliranga enkya n'eggulo, bannange Mukama abeetaaga, bannange tulokoke, bannange twenenye, tuve mu bubi tuve mu bukyamu, tuleke obwenzi tuleke obukaba, tuleke okuyomba tuleke okusinza ebifaananyi, tuleke okutambula obubi, abantu bennyini be yabuuliranga. Oluvannyuma bajja kumpi n'ekyombo ne bamugamba Nuwa ggulawo tufa, Nuwa nga takyasobola, kubanga mu biseera biri yalina obusobozi okububagamba. Basawo ne bannyabo, tetulinda budde kuggwaayo okusobola okukkiriza oba okuwulira amawulire amalungi, amawulire agakwatagana ku Kristo, amawulire agakwatagana ku bulokozi. Tuleme kulinda budde kuggwaayo. Olunaku lwaleero olina chance, osobola okulokoka, osobola okwenenya, osobola okukkiriza Katonda, osobola okwatula Yesu okubeera omulokozi wo. Kubanga bano abantu enjiri ebuuliddwa, nsikakasa nti muno naddala gwampuliriza, sikakasa nti towulirangako ku njiri ebuulirwa. Naye ate bw'ogiwulira aye n'odda mu kujerega nga bano abantu mu kiseera
bwe baali bajerega bajerega bavuma Nuuwa bamujerega bamulangira okuba nga talina pulaani bamulangira okuba nga talina magezi bamulangira ebintu byonna babimulangira naye akadde kaatuuka oluggi ne lweggala basebo ne bannyabo tolinda akadde kutuuka luggi lweggale va mu bikolwa byo ebitali bya butuukirivu va mu kwenda va mu kutambulira mu bubi va mu kusinza ebifaananyi va mu kukola ebikolwa ebyettima va mu kukola ebikolwa ebyobulogo kubanga ebikolwa ebyobulogo bigenda kugazaawo oluggi bwe luliggala oli luggula otya nkugambye ebiseera bya Nuuwa Nuuwa ne Nuuwa yennyini teyasobola kutaasa bantu bali kubanga oluggi lwali lumaze okuggala naye singa baawulira eddoboozi lya Mukama alyogera n'ayogera mu kyamateeka mu kyamateeka essula ya 28 yes ayogera mu kyamateeka essula ya 28 ekyamateeka essula ya 28 twagigabanako wano twagabana olunyiriri olusooka n'olwokubiri ng'egamba bwe nti awo olunaatuukanga bw'onoonyiikiranga okuwulira eddoboozi lya Mukama Katonda wo n'okukwata ebiragiro byonna bye nkulagira leero okubikolanga Mukama Katonda wo anaakugulumizanga okusinga amawanga gonna agali ku nsi olwokubiri nti n'emikisa gino gyonna ginaakujjiranga ginaakutuukangako bw'onoowuliranga eddoboozi lya Mukama Katonda wo Bayibuli egamba nti awo olunaatuukanga bw'onoonyiikira okuwulira eddoboozi lya Mukama Katonda wo kati eddoboozi lya Mukama yaliyisa mu Nuuwa naye ng'abantu tebaagala biwulira kati eddoboozi lya Mukama aliyisizza mu babuulizi b'enjiri naye abantu tebaagala kuwulira nkugambye eddoboozi lya Katonda yaliyisa mu Nuuwa ng'ayagala kutaasa bantu be nga tasanyukira bantu kuzikirira kakati era eddoboozi lya Katonda lyaliyisa mu Yona mu biseera bya Nineeve yaliyisa mu Yona n'agamba Jona genda ogambe Abanineeve genda obagambe bave mu butali butuukirivu genda obagambe bave mu bikolwa byabwe ebibi mu nnaku 4 bwe banaaba tebavudde mu bikolwa byabwe mu nnaku 4 bagenda kuzikirira Bayibuli egamba olwokutaano nti abantu ab'omu Nineeve ne bakkiriza Katonda ne balangirira okusiiba ne bambala ebibukutu kakati twabadde tuli ku nsonga eno ey'okusiiba abantu bano Abanineeve bwe baawulira nga Mukama agenda bazikiriza ne bagamba nti emmere tugitadde katusiibe tusabe tugende mu maaso ga Katonda waffe agenda osanga oba oliawo Katonda anaakyusa kyabadde asazeewo okukola n'akikyusa n'akijjawo era bwe kityo bwe kyali bw'osoma ku lunyiriri luno olw'ekkumi Katonda n'alaba emirimu gyabwe nga gikyuse n'alaba emirimu gyabwe nga bakyuse mu kkubo lyabwe ebbi Katonda ne yejjusa obubi bwe yali ayogedde okubakola n'atabubakola Bayibuli egambye nti Katonda kasita baategeera nti mulimu Katonda kasita baategeera nti Katonda agenda bazikiriza ne bambula ne kabaka omulamba yayambula ekyambalo kye yakijjamu ekyambalo kye eky'obwakabaka n'ayambala ebibukutu n'ayambala ebikutiya ebigoye eby'ebikutiya n'ayambala ebigoyegoye ebibi n'atuula mu vvu n'alaga Katonda nti neenenyezza n'atuula mu vvu n'alangirira nti teri kulya newankubadde okunywa newankubadde okuva ku mwana omutono paka ku mukulu
tewali n'ensolo okumanya okusiba kwali kw'amaanyi nti baalangira n'ensolo teyalya n'omwana omuto teyalya n'omuntu omukulu teyalya ne kabaka yennyini yava ku mmere ne ku ntebe ye n'agivaako n'ekyambalo ky'obwakabaka n'akikwata n'agiteeka wali wabbali kubanga yalaba nga tebikyagasa. Kabaka yalaba ng'entebe tegasa, yalaba ng'ekyambalo tekikyagasa, yalaba nga namulondo tekyagasa, n'ayambala ebibukutu n'ayambala ebikutiya ebiziinaziina n'atuula mu vvu n'agamba Mukama twenenyezza. Bassebo ne bannyabo, okwenenya eri Katonda, okusiba n'okusaba kusobola okukyusa obubi bwonna obwanditubaddeko Katonda n'akyusa n'asaasira. Era bwe tubanga twenenya nga tusabe ne ku lw'eggwanga lyaffe, Katonda akyuse ataasenga eggwanga lyaffe, ataasense eggwanga, kubanga ekituufu kiri nti awatali Katonda tetusobola kuyimirira. Nkugambye nti ku mulundi guno kyeraze nti awatali Katonda tetusobola kumalako. Katonda asobola okuvuunika ensi yonna n'agikwata n'agizingako, n'agivuunika n'agizingako ng'omukeeka. Katonda akisobola, newankubadde nga waliwo abeeyita ab'amaanyi, waliwo abagamba nti byonna babirina, waliwo abagamba nti baamala, tosobola kulwanyisa mukono gwa Katonda. Bw'obanga mukoze obubi muba mukoze obubi. Kati Katonda asobola okubapanishinga olw'okukola obubi. Katonda yali asazeewo okupanishinga Nineeve, ne before nga tanaba kubapanishinga, nga tanaba bawa kibonerezo okubazikiriza, yabatumirayo. Ekituufu kiri nti Katonda atumye ababuulizi b'enjiri, newankubadde nga mulimu emisege, kubanga siyinza gamba nti no bonna batuufu, ne mulimu emisege, ne saba Katonda akuwa amatu ag'omwoyo n'amaaso ag'omwoyo, olaba omuntu akubuulira ekigambo kya Katonda, akubuulira kituufu oba takubuulira kituufu, kyakubuulira kyekyo oba nedda. Kubanga omuntu ebintu bingi, kale sooka owulirize, kubanga kankubuulire abantu bangi abalimbiddwa n'abayivu, kani imagine n'abayivu, omuntu nga yasoma badokita balamba, baprofesa, omuntu n'atuula n'akulimbalimba. Mu Bayibuli muno mulimu omusajja bamuyitaani. Mu Bayibuli muno mulimu omusajja asangibwa mu Acts, ebikolwa by'abatumi essula ya 13. Mulimu omusajja, kubanga wekugambira nti n'abayivu babafera, weewuunye n'abayivu. Omuntu nga muyivu yasoma, yagraduatinga, naye n'omusanga ng'ali mu ssabo, nga akasajja oba akakazi akatanaaba, akatasala njala, akatasenya mannyo, katasanyirira nviiri, akambala ebiziina nga kamulimbalimba. Kyekyo kyenkugambire nti n'abayivu nabo basobola okulimbibwa. Kati kyegambire, saba Katonda akuwa omwoyo w'amagezi, spiritual eyes, spiritual ears, spiritual knowledge. Katonda akuwe omwoyo w'amagezi, akuwa amaaso agalaba, akuwa omwoyo olabe spiritually, owulire spiritually, ove mu matunga agago, kubanga ekituufu kiri nti amatu agaffe gawulira bingi ngaffe abaana b'abantu, galaba amaaso agaffe gawulira bingi, ne knowledge gwe tuyina mungi nnyo ng'ow'abantu, naye spiritual knowledge yeetaagisa mu bulamu bw'omuntu, kubanga bw'onooba naye tebagenda kufera. Kyekugambire nti sooka owulirize, omuntu akubuulira ekigambo kya Katonda akubuulira ki? Soma Bayibuli naawe weevuunulire, oluvannyuma lw'okiwulira ekigambo ekyo
soma Bible weefuunulire naye ate saba Katonda kuwa omwoyo omutukuvu akukeko osobola tosobola kwevuunulira kintu kyonna nga toliiko omwoyo wa Mukama. Naye nga ate kiyamba omwoyo wa Mukama okutuukako oba okutuulako oba omwoyo wa Mukama okukambulamu bwo kasita oyingira mu kusaba n'okusiiba. Enkolaganayo ne Katonda osembeza enkolaganayo ne Katonda. Nova mu kulya nova mu kunywa. Olaba abantu bano ab'e Nineeve baali bakola bubi era baali batambula bubi naye bwe bajjawo ebyokulya ne bajjawo ebyokunywa ne kabaka mulamba n'atuula mu vvu n'abantu be bonna ne beenenya ne batuula mu vvu ne batuula mu nfuufu ne beenenya. Bayibuli egamba nti Katonda n'alaba nga bakyuse. Katonda n'alaba okukyuka kwabwe n'abijjawo biri ne yeenenya obubi bwonna ne yejjusa obubi bwonna bw'abadde apulaninze n'abukwata n'abujjawo n'abasonyiwa n'abasaasira naye nga yabasonyiwa ate baanoonya ekisa kya Katonda, baanoonya omwoyo wa Katonda, baanoonya Katonda, baava mu bubi, baava mu butali butuukirivu. Basabo ne banyabo buli bwe tunaava mu butali butuukirivu ne tukyusa amakubo gaffe ne tusaba omwoyo wa Katonda ne tusiiba ne tusaba, Katonda agenda kukyusa byonna ebyandibadde bitubaako ng'eggwanga. Agenda kubikyusa era asobola okubikyusa kubanga ffe amagezi agaffe newankubadde nga oyina empapula wasoma naye amagezi agaffe matono galina we gakoma era gali specific. Kakati olaba oyina empapula wasoma naye kati kyotegeera kyekyo kye wasoma kye wakwalifayingamu, ekyo kyennyini kye wakwalifayingamu. Oba oli accountant kyekyo kye wasoma era n'empapula zo kye zigamba kyekyo ky'omanyi, si byonna nti osobola okubimanya. Kati nga ogyeko ebintu kye wasoma kye wa specifyingamu n'ogamba nti kino kye specifyingamu era kino kyemmanyi, weetaaga amagezi ag'omwoyo omutukuvu, weetaaga amagezi ga Katonda okusobola okubeera nga osobola okwawula wakati w'ekirungi n'ekibi, osobola okwawula wakati wa nabbi omutuufu ne nabbi ow'obulimba, okusobola okwawula ekigambo eky'obulimba n'ekigambo ekituufu, okusobola okutambuza obulamu bwo engeri gye busobola okutambulamu. Nkugambye ono omusajja bwe ngenda okusoma mmalirize asangibwa wano mu bikolwa by'abatume, asangibwa wano mu ebikolwa by'abatume essula ya 13, bikolwa by'abatume the book of Acts chapter 13. Bwe tugenda okusoma tugenda kumusomako the book of Acts chapter 13. Tugenda kutandikira ku nnyo olusooka tukkirire obudde bwaffe newankubadde nga twabutambuza then tugenda kubusoma, tugenda kukkirira the book of Acts chapter 13 ebikolwa by'abatume essula ya 13 okutandikira ku nnyiriri olusooka. Egamba bweti nti mu Antiokiya mu kkanisa eyaliyo waliwo bannabbi n'abayigiriza Balunabba ne Simyoni eyayitibwanga Niga, mu Lukiyo ne Kuleeni ne mu Maneeni eyasangibwa awamu eyayonsebwa awamu ne Kerode ow'essaza ne Sawulo nga baweereza Mukama waffe n'okusiiba. Owulira, nga baweereza Mukama waffe n'okusiiba, Omwoyo Omutukuvu n'agamba nti munondere Balunabba ne Sawulo bakole omulimu gwe mbayitidde. Awo ne basiiba ne basaba ne babassaako emikono ne babatuma. Owulira, baasiiba mu kkanisa, baasiiba ne basaba, Omwoyo Omutukuvu n'ayogera nabo n'abagamba nti munondere Omwoyo Omutukuvu
kati bw'osiiba n'osaba omwoyo omutukuvu asobola okukuluŋŋamya n'okola ekintu ky'olina okukola. Tweyongere mu maaso. Kati bwe baamala okusiiba ne basaba ne bamala ne balonda Sawulo ne Balunabba ne babatuma. Awo bwe baatumibwa omwoyo omutukuvu ne baserengeta e Serukiya ne bavaayo ne bawanika amatanga okutuuka e Kupulo. Bwe baali mu Salamiini ne bawulira ekigambo kya Katonda mu makuŋŋaaniro g'Abayudaaya. Ne babeera ne Yokaana omuweereza. Bwe baayita mu kizinga kyonna okutuuka e Paafu, ne balaba omuntu omulogo, owulira, ne balaba omuntu omulogo, nnabbi ow'obulimba Omuyudaaya, erinnya lye Balisa. Jjukira batumiddwa, baasiiba, basabye mu kanisa ya Antiokiya. Baasiiba ne basaba. Omwoyo omutukuvu n'abagamba bannabbi b'omu Antiokiya nti mulonde abantu bano, Sawulo ndoozi yali Pawulo ne Balunabba, mubalonde mubatume bagende babuulire ekigambo kya Katonda. Era bwe kityo bwe kyali. Kati bwe baali mu kubuulira ekigambo kya Katonda ne basisinkana omusajja nga nnabbi wa bulimba, bamuyita Balisa, nga Muyudaaya, nnabbi wa bulimba, ng'abuzaabuza. Eyali awamu n'owessaza mu Serugiyo Pawulo, omuntu ow'amagezi. Wulira, omusajja ono Balisa omulogo, nnabbi ow'obulimba, yakola omukwano n'omusajja ono Pawulo, Serugiyo Pawulo Omuluumi, eyali omuntu ow'amagezi. Yali muntu w'amagezi. Naye kati Sawulo ono omusajja Balisa omulogo amukozeeko olukujjukujju, atandise omubuulira eby'obulimba. Kyekugambire nti no n'abayivu b'olaba nga n'ogamba nti naye ono ne bamutwala mu ssabo, naye n'agenda. Waliwo omuntu omu gwe twalaba, omukazi ow'amaanyi mu ggwanga muno, ng'afubutuka mu ssabo. Ssebo w'amaanyi mu ggwanga muno, naye ng'afubutuka mu ssabo, n'ogamba noono naye ne bamulimbalimba. Kwegamba byewuunyisa, naye nga sitaani kwegamba sitaani talina gwasosola kukema. Gwasosola kukema. N'ensonga lwaki tulina okwegendereza ffe ng'abaana ba Katonda, okuba nga twegendereza nnyo biki bye tukola, biki bye tulowooza, biki byonna mu kutambulira mu kwegendereza. Naye ng'otwegendereza twetaaga omwoyo wa Mukama. Twetaaga omwoyo wa Mukama. Waliwo ebintu bye tutasobola kukola nga ffe, naye ng'omwoyo wa Mukama y'ayinza okutuyamba okubituukiriza. Kaakati wulira, bano batumiddwa, bali mu kubuulira njiri, basanze omulogo ali mu kubuulira Pawulo, omusajja ow'amagezi. Kati Bayibuli negamba olw'omusanvu nti eyali awamu n'owessaza Omuluumi Serugiyo Pawulo, omuntu ow'amagezi oyo, n'ayita Balunabba ne Sawulo, n'ayagala okuwulira ekigambo kya Katonda. Owulira, omusajja ono Serugiyo Pawulo, newankubadde nga omusajja ono omulogo yagezaako omupasuwedinga, amubuulire amalogo oba amubuulire obunnabbi obw'obulimba, ateekwa okuba nga yaliko omwoyo wa Katonda. N'ayawula n'agamba nedda, bino mbiwulidde, naye n'ebya Katonda njagala biwulira. Era n'ayita Sawulo, n'ayita ne Balunabba, n'atuula wansi n'agamba njagala kuwulira bigambo bino. Kati wulira olw'omunaana, tusoma Ebikolwa by'Abatume essula ya 13 olunyiriri lwa 8 nti awo Eruma omulogo
kubanga erinnya lye bwe lyavuunulibwanga n'awakana nabo ng'ayagala okukyamya owessaza okukkiriza. Owulira Bayibuli egambye nti awo Eruma omulogo n'awakana ne Serugiyo n'awakana ne Barunabasi ng'ayagala kukyamya wassaza ono. Tageti ye yali amanyi nti bwenkyamya ono owessaza omuyivu kijja kuba kiwedde. Abantu bangi abayivu abakyamiziddwa, bangi abagenda mu masabo, bangi nga muyivu naye nga yeesibayirizi, bangi nga musajja muyivu, mukazi muyivu naye nga ofiisi ye ejjudde amalogo. Bamugamba kano akati okateeka wali, kano akalala okateeka mu manepaasi, kano akalala tekakuvanga mu nsawo, kanti kano genda okanyokeze. Bangi abayivu naye nga batambula bwe batyo olw'okuba nti babalimbalimba. Bangi abalimbiddwa, abalala batalimbiriddwa mu masabo, balimbiriddwa n'abannabbi b'obulimba. Bw'otunuulira n'olaba bannabbi b'obulimba bayina abantu, bayina abagoberezi naye nga bayivu. Kaakati wuno Barnabasi ne Sawulo bawakana n'ono omusajja. Bawakana n'ono omusajja. Sawulo ono ye Pawulo ono eyakyuka. Naye Sawulo era Pawulo bwe yajjula Omwoyo Omutukuvu, bwe yamwekaliriza amaaso n'agamba nti gwe ajjudde obukuusa bwonna n'okukola obubi bwonna, omwana wa Sitaani, omulabe w'obutuukirivu bwonna, tolireka kukyamya amakubo ga Mukama waffe amagolokofu. N'agamba nti kaakano laba omukono gwa Mukama waffe guli ku ggwe, onooba muzibe w'amaaso nga tolaba njuba ebiro bingi. Amangu ago ekifu ne kimuggyako n'enzikiza n'awamanta, n'anoonya abantu okumukwata ku mukono. Awo owessaza bwe yalaba bwe kibadde n'akkiriza nga yeewuunya nnyo okuyigiriza kwa Mukama waffe Yesu, oba okuyigiriza kwa Mukama waffe. Kati mbadde nkugirayo ne nkugamba nti ne bw'oba wasoma weetaaga Katonda, weetaaga Omwoyo wa Mukama. Ne bw'oba ng'olina amagezi naturally, naye weetaaga omwoyo w'amagezi, amagezi ga Katonda ogeetaaga okusobola okwawula. Kubanga ono omusajja Serugiyo Pawulo gwe tusomye mu Bikolwa by'Abatume Sula ya 13, ekituufu kiri nti omulogo yali mukwano gwe era omulogo yamujjanga n'amubuulira ebigambo, naye si byonna nti yabikwatanga. Era ekigambo kya Katonda bwe kyatuuka yagamba nedda, kansooke naye ekigambo kya Katonda nkiwulire. Kati Eruma omulogo n'anyiiga nabbi ow'obulimba eyali ayagala okubuzaabuza n'okukyamyakyamya owessaza, ng'ayagala kukyamyakyamya ekigambo kya Katonda, nga yayingiramu atuulamu omuzimu, atuulamu Sitaani, nga Lusifa atuulamu ye, ng'ayagala kukyamyakyamya ekigambo kya Katonda. Kubanga era ekigendererwa kya Lusifa kukyamyakyamya. Lusifa Sitaani talina kyazimba, wabula Sitaani atta busi, ayonoona bwonoonyi, azikiriza buzikiriza. Sitaani emirimu gya Katonda gyajja okuzikiriza. Kati yagwa ku musajja ono kubanga yamulaba nga ali mu kifo ekyawaggulu, n'ayagala amukyamyekyamye, n'ayagala amubuzeebuze. Naye olw'okuba omusajja ono yaliko omwoyo wa Katonda, omwoyo wa Mukama yalinga amufugiramu, omwoyo wa Mukama yalinga amutambuliramu, yamuwa amagezi n'agamba nti yes, ebyo biwulidde, naye sooka owulire ne ku bigambo biri ebyabala. Ebigambo sooka owulire ku kigambo kya Katonda. Barnabasi ne Pawulo kye boogera. Era Pawulo akoko k'akabonero ekigambo kya Pawulo kye yayogera, n'agamba nti gwe omulogo Eruma, kubanga baali tebannaba kubuulira kigambo kyonna. Bwe baali bakatandika bwe bati okubuulira,
Eruma n'atandika okuwakana nabo nga tayagala ono omusajja Pawulo ono Serugio ow'essaza nga tayagala ategeere mazima. Era y'ensonga lwaki nti Sitaani asindika omwoyo omukyamu ow'okubuzaabuza nti buli lwe babuulira ekigambo kya Katonda Sitaani n'aleeta obwama bwe nti naye ekyo kikkiriza wabula balimba abalokole balimba ogenda okukakana ng'oli ali mu kirabo atandise kunywa nguuli. Kubanga omwoyo omukyamu gumuli mu ye gumubuzaabuza okuva ku ntandikwa. Sitaani abuzaabuza. Nkugambye ono Eruma yali azze kubuzaabuza musajja ono w'essaza ng'amubuzaabuza amubuulira ebyobulimba. Abantu bangi be babuulira ebyobulimba n'asigala nga yawulira akyagala kubanga byebyo byabadde ayagala okumanya. Mu Isirayiri mulimu bakabaka abaazikirira naye nga bazikiridde lwakuba nti babadde tebaagala kutegeera mazima wabula babadde baagala kuwulira bibasanyusa. Kibi nnyo okwagala okuwulira ebikusanyusa naye ng'ate bikutwala mu geyeena. Kirungi nnyo okuwulira ebintu ebikaawa kati ng'eno enjiri ekaawa. Omuntu wakugamba nti va mu kibi, ekibi kibeera kibi. Omuntu wakugamba nti obwenzi bubi buba bubi. Omuntu wakugamba nti obukaba bubi, okuyomba kubi, amalogo mabi gakutwala mu geyeena. Oli asobola okuswitchinga off n'agamba naye omukazi ono oba yabaaki n'akwata n'aswitchinga off kubanga tayagala kumanya mazima. Ate nga Yesu yatugamba nti bwe mulimanya amazima gali gafuula ab'eddembe. Naye kati waliwo atayagala gamanya naye ng'ayagala kuwulira bimusanyusa. Kati kiggasa kinze lwaki oyagala nkubuulire ebikusanyusa naye nga tebikutwala mu geyeena mu kifo ky'okubuulira bino ebikaawa nga tebigenda kutwala mu bulamu obutaggwaawo. Nakulwalero terubadde lwangu ebigambo byebyo naye nga kyekyo ekituufu. Kati tudda wano nti Yona bwe yabuulira abantu bano Abanineeve n'ababuulira n'abagamba bannange mugenda kuzikirira. Bayibuli egambye nti ne kabaka yawulira. Basebo ne bannyabo tuwulire ekigambo kya Katonda. Bayibuli egambye nti abantu bonna luno olwokutaano Yona essula ya 3 olunyiriri olwokutaano egambye nti abantu ab'omu Nineeve ne bakkiriza Katonda ne balangirira okusiiba ne bambala ebibukutu bonna okuva ku mukulu okutuuka ku muto. Ebigambo ne bituuka ku kabaka w'e Nineeve n'agolokoka ku ntebe ye n'ayambula ekyambalo kye ne yeebikkako ebibukutu n'atuula mu vvu. Basebo ne bannyabo ne bw'oba oyina empapula z'enkanawa ne bw'oba oyina ekitiibwa ky'enkanawa ekitiibwa nga kifaanana kitya kakkana mu maaso ga Katonda. Bw'oba ng'obadde otambula bubi kyusa amakubo go. Ekituufu kiri nti kino ekiseera kya kwenenya kunoonya Katonda, kwenenya kusaba Katonda asaasire atusaasire. Oyinza okuba ng'oli mukulembeze ng'ompulira oba ondaba oba akana akatambi kajja kutuukako kuba tugenda kusharinga ku Facebook. Oyinza okuba ng'owulira ekigambo kino leka amakubo g'amabi, amakubo amakyamu g'obadde otambuliramu kubanga oluvannyuma lw'okuba nti no ogaana okugavaamu Katonda agenda kuggala oluggi nga oluggi bwe yaluggalawo ku kyombo kya Nuwa. Kubanga ekyombo kya Nuwa kyaggalwawo evvi nga Nuwa takyalina kisumuluzo okuggyako Katonda yekka ng'alina ekisumuluzo. Ate oluggi kasita luggalawo bweppa tosuubira kuddamu kuluggulawo. Oluggi tugenda kugabana ekigambo kya Katonda obudde bwebwo naye Mukama mulungi. Ebigambo byebyo by'owulidde era olunaku lw'owulira ng'oyagala kwenenya ng'oyagala kudda eri Katonda mbadde nkusaba okkirize olokoke. Oluggi luleme kuggalwawo. Oluggi ngenda kwongera okubannyonnyola ensonga y'okuggalawo olunaku lw'enkya. Enjiri ojja giwulira n'olunaku lw'enkya. Mukama abampeera omukisa
Mukama abanjagalire. Kale mbadde nkusaba bw'obanga owulidde ekigambo kino era ng'oyagala kulokoka, kwata mu kifuba muno. Omukono gwo guno ogwa kkono gudde wano mu kifuba, ogwa ddyo oguwanike bw'oti, oyogere ebigambo bino byo, oddemu ebigambo bye ngenda okubuulira. Gamba, ayi Yesu wange, nkwebazizza olw'olunaku lwaleero, nkwebaza olw'okunkuuma, nkwebaza olw'okunsaasira. Gamba, Mukama, mmanyi nga ndi mwonoonyi atasaanidde kubeera mu maaso go, naye nsaba onsaasire era nsaba onsonyiwe obutali butuukirivu bwonna. Taata, nsazeewo okuwa omutima gwange, nsazeewo okuwa obulamu bwange, era njatula nti ndokose. Taata, neegaana sitaani n'ebikolwa bye byonna, era nsenze Katonda, nsenze Yesu abeere omulokozi wange. Taata, sangula amannya gange mu bitabo ebya Geyeena, ebitali by'abatuukirivu, ogawandiike mu kitabo ky'obutuukirivu, mu kitabo eky'obulamu, era ku lunaku luli ng'oyita abalonde bo nga n'agange mwegali. Weebale Mukama, weebale Yesu, amen. Kale bw'obanga oyatudde ebigambo ebyo, mbadde nkusaba oteeke emikono gyo mu bbanga nkusabire. Katonda omulungi, Taata omwesigwa, mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu, Taata, nkwebaza olw'abaana bo bano ab'obuwala n'ab'obulenzi abasazeewo okuwulira ekigambo kyo ne balokoka. Mbateeka mu mikono gyo Kabaka w'abakabaka, n'abo abazzeemu okulokoka bonna mbateeka mu mikono gyo Mukama. Taata, nkusaba obanyweze, nkusaba otunyweze ffenna, tunyweze mu kkubo lino ery'obutuukirivu, mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Taata, saasira obutali butuukirivu bwonna, sonyiwa Taata waffe, tunaaze n'omusaayi gwo Katonda waffe Mukama, longoose abaana bo ab'obuwala ab'obulenzi abasazeewo okulokoka, balongoose n'omusaayi gwo Mukama. Tuluŋŋamye Kabaka w'abakabaka, tutambulire mu maaso go nga tetulinaako kyakunenyezebwa, tunyweze mu kkubo lino ery'obulokozi, tuyambe otuwanirire Kabaka w'abakabaka, tuwe omwoyo omutukuvu asobole otuluŋŋamya okwawula ekibi n'ekirungi, omwoyo wa Mukama asobole otukakkanya n'otugonza tusobole okuwulira ekigambo kyo. Weebale Mukama, weebale Yesu, mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu nsabye, amiina. Mukama mulungi, Mukama akumpeera omukisa, weebale kulokoka era weebale kwatula bulokozi. Mukama akumpeera omukisa. Kale nga tugenda mu maaso ga Katonda, nga tetunnaba kusaba nsonga yonna, tugenda kwenenya. Bwe yeenenya naffe tugenda kwenenya, twenenye ku lw'eggwanga lyaffe, twenenye ku lw'ensi yonna, twenenye ku lwa famirizi zaffe, kubanga ebintu bino bye twadde tugabana nga tusazaamu nga tukutula, ebintu ebimu bikolebwa mu famire, neweekanga nga taata wo yennyini ye yasiranya famire yonna, neweekanga nga maama wo yennyini nga ye yasiranya famire yonna, neweekanga nga oba yali anti wo yayagala obugagga n'atandika okusiranya famire yonna. Okitegeera? Kati twenenye ne mwekanga nga muyingidde mu kusamira, ne muyingira mu kuloga, naye nga ekintu ekyo, naye ng'ensonga enkulu nga yava mu famire. Ne weekanga nga abantu bangi n'olaba nga yadde bya muganda we kubanga ayagala amuyinako obuzibu. Kati ebintu ebifaanagana bwe bityo oba nawe kennyini nga watambula ebintu ebimu nkugambye, ebintu ebimu ebisiraanya abantu n'owulira nga oli agamba nti nze sifumbirwa, naye nga nti oba nti ewaffe tetufumbirwa, naye nga yali taata we ye yakola emyoyo egyo, yakola endagaano kubanga yali ayagala obugagga. Abaana be ne batandika, abaana ekika kyonna ne batandika okudibira ku luggya, naye nga emyoyo egyo jjajja bwe gityo. Kati kyegambidde nti twenenye olw'emyoyo gino, oba amalogo gano, oba ku lwa famire zaffe, ku lw'abantu baffe abazadde, ku lw'ab'ekika bajjajjaffe, bonna bye batambuliramu, nga ze baakola ziveewo, tusobole okubeera nga tutereeza amakubo gaffe ne Katonda, tusobole okuba nti tutaasa ne baganda baffe ne bannyinaffe nga tubataasa. Kati twenenye. Katonda omulungi, Taata omwesigwa, mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu, Taata tuwanise emikono gyaffe Mukama,
taata tuzze mu maaso go kabaka w'abakabaka mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu tusaba Katonda waffe osaasire saasire obutali butuukirivu Mukama tusaasire Katonda waffe Mukama tusaasire ku bafamilizi zaffe Mukama taata familizi zaayonoona Mukama kitange okusamira kwali kungi taata Katonda waffe endagaano ezaakolebwa tusaba Katonda waffe osaasire saasira kabaka w'abakabaka Mukama abazadde endagaano ze baatambuliramu bakitaffe endagaano ze baatambuliramu ssebo banyaffe endagaano ze baatambuliramu Mukama bajjajjaffe endagaano ze baakola Mukama taata baakola endagaano n'emizimu naye tusaba Katonda waffe otusaasire taata otusaasire Katonda waffe Mukama